mu mbeera ey'obutakkaanya nuupu okulemererwa okutuukiriza akantu akatono kanguyita omululu gwa pulezidenti Kyagulanyi gwe gutuleetedde ebizibu bino bye tuliko. Singa yeefiiriza n'agamba nti nze ndi mwana wa ghetto kambeere ng'abaghetto bwe tweyisa, omululu ejjeko ekisajja kino katukiwenga obukadde 2 Kibalama gwe njogerako. N'ono omusajja Godfrey ono gundi Paul Simbwa Kagombe katumuwengayo akakadde kamu pa month. Ezi ssente NUP zina ne bwe twandigambye aba diaspora bannange okuyita mu system zaffe twagala abagenda okusasulanga omusaala gwa Kibalama buli mwezi. Kibalama okulemera constitution ng'ayagala musaala. Ssente ezo ezimusumbwa musajja wattu naawe Kibalama wuuno yagenda n'afuna stroke. Captain Mike Mukula yabadde ajjanjaba Kibalama amuspendinzeeko over 102 million shillings. Kati gwe Secretary General Veno wuuba obupalo ogendayo mb'osinga ne Kibalama ninga leero muyambeko byafulumye ng'ali ne Secretary General ne President Kyagulanyi. Naye omusajja oyo okutuukawo okuba nti asobola okwogerayogerako byayogera ebitonotono. Abadde Captain Mike Mukula nga yali mu kumujjanjaba ng'amufunira ne mu hotel wasula. Kakati omusajja ng'oyo asobola okugamba nti kambeeyo mbawe ebintu bye mwagala. Kati embeera eyo tetwandigibaddemu ogwo omululu ogutta ekibiina bangi abavudde mu kibiina lwa nsonga eyo. Ekitututte eyo tujja ku bya kaadi. Tujja ku kaadi. Process gye bakyaliko nkadde. Process gye bakyaliko yeri enkadde. Kubanga singa twakkiriza ne tugamba Kibalama tumufuule part of us. Oyo Kibalama myaka mitono aba afudde mukadde. Eno ye Magala TV, okumanya we kutandikira. Programu twebuuse 2025 tuba tugguse nate okubeera nga tukubaganya ebirowoozo ku nsonga ezitambula mu maaso mu ggwanga. Erinnya nga bulijjo Simple Steven with a simple profile Magala TV kwe tuli okubeera nga tukutuusaako buli kimu ekiba kigenda mu maaso mu ggwanga, naye nga mbatumiddeko mwenna abali ku mikutu gyaffe egy'enjawulo YouTube, Facebook, Instagram abagenda mu maaso n'okubeera nga mutugoberera. N'olwaleero tukomyewo nate mu pulogulaamu yaffe twebuuse. Kansuubire nti nno getugezaako okubannyonnyola oba okubatuusaako mulina kye muyiggamu, mulina kye mufunamu. Komenti nziraba mubamu abasiima balaba nga omukulu ali mu studio kyayogedde nga kituufu, mubamu abawakanya kwegamba. Mwenna tujja beera nga tutambula nammwe. Anti pulogulaamu bagiyita twebuuse nga njibeeramu n'omukulu Abe Munywevu agenda batubuuzaako atweyanjulire atubuulire biki byalabye eyo gyayitidde, mawulire ki agatambula mu nsi naddala ku ludda olw'ebyobufuzi. Saba tusanyusa okulaba. Weewaawo. Abatulaba mwenna mbabuuzizzaako nze Abe Munywevu. Twebuuse ye pulogulaamu yaffe teriiko lunaku teriiko budde. Ensonga wejjira ngayetaaga okubuusa bannayuganda nga tuyingirawo nga tubuuka ffenna. Eggwanga Uganda n'ensi yonna we tutambulidde nsonga ya kaadi nga bwe zigenda okugabibwa mu kibiina ki National Unity Platform, amazaalibwa g'omukulembeze w'eggwanga lino myaka 80 mu okuwambibwa kwa bannabyabufuzi naddala abali ku ludda oluvuganya gavumenti mu NUP eyo okusingira ddala endooliito eziri munda mu NRM oludda lwa Tango Odoyi mutabanyi we okuwakanya ebyakakiiko ebyasaliddwawo, then okugendako ebweru w'eggwanga Charlie Kaka eyattiddwa mu nzita eyeewuunyisizza abantu 22 yakwatiddwa mu ggwanga lino eri Amerika ne bagamba nti Trump ng'asaba oyo atwalibwe akubibwe oba kalabba bamuteeke kalabba nga bukyali awatali kuwannaanya kulala, of which nga nze ng'omuntu mpakanya nti omuvubuka ono ayinza okuba si ye yasse, waliwo kye babikkirira awo, naye gali mawanga manene nnyo. So n'ebirala bingi ebibaddewo mu nsiike ey'ebyobufuzi bye tujja okutunuulira empola. waliwo n'abadde beekalakaasa Napo Nepal, abamu bagiyita Nepo, abalala Nepal, kisinzira nga bw'ogiyita, naye nga nalyo ggwanga ly'amaanyi nnyo okwekalakaasa okwo okukutte wansi ne waggulu. Lwakuba ebyo tukoma kubyogerako, abo abantu bamalirivu nnyo, bo bajja ku street nga bamanye nti
oba ekikumi kifa kife naye katugende eno gavumenti eveeko ogw'omutima tetugwina naye ng'ekyewuunyisa ebibaluma eri bye birina wano naye lwakuba nti waliwo kye bagamba nti bw'otaba musabi nnyo beera mulogo nnyo lino eggwanga omukulembeze alifuga bw'abanga si musabi mulogo nnyo yatuwongayo ffenna ne tuba nga tetukyasobola yadde nga ne munno bwe yeeyuwa ku luguudo okwekalakaasa nga wuuyo yeenoonyeza bibye yayinza n'omuloopa oba mukyali awo ng'omwana akuyisizaamu akasimu kaze gundi bamututte so kati wano e Uganda engeri abachwezi bano gye baatulogamu gye baatusiraanyamu okwekalakaasa okwa bonna okwaleetanga abantu abangi tekukyasoboka kubaawo olw'ebizimuzimu ebyo ebyabachwezi bye baaleeta naye Katonda bw'anaavaayo n'agamba nti ebizimu by'abachwezi biveewo buli kimu kijja kukyuka kubanga nze ndi musomi wa Bayibuli nabadde nsoma mu kitabo ekya gundi ngo Genesis rather Exodus bw'ova ku Exodus waliwo ekitabo ekiddako awo ebyamateeka ebyabaki byonna ebiddako Katonda ng'akulaga tuli mu kitabo ekyokuva essuula awo nga ya 10 okuva mu ssuula ey'okumi mu ssuula ey'omunaana in fact n'okujja ng'oyambuka n'essuula ezo eziddako Katonda agamba nga ngenda kukakanyaza Falaawo omutima Falaawo ngenda mukakanyaza omutima tagenda kubakkiriza kubata kujja kunsinza era ajja kukolawo kino ne kino ne kira ajja kukakanyala omutima nze ndyoke ndage nti ndi w'amaanyi era Falaawo yakakanya Katonda n'akakanyaza Falaawo omutima naye abaamulinga okumpi abaalinga okumpi ne Falaawo be baayogeranga nti eri bukulembeze butava eri Katonda baayogeranga nti Katonda yalonda abakulembeze n'olwekyo mugume tebakimanyi Katonda yamukakanyaza tebamanyi Katonda ali eri akakanyaza ettima lya Falaawo so kaakati bw'ojja wano mu Africa n'osanga musajja mukulu amanyiddwa nga ono mukulembeze Paul Biya president w'e Cameroon eyakafugira emyaka 4 n'omusobyo ali mu myaka 2 akuluguse n'ojja ne mu East Africa n'osanga yakafugira 38 ali mu 8 kaakati fe ababawagira tulowooza nti Katonda yabataddewo naye nga Katonda akyakakanyaza emitima gyabwe bongere okutuyisaamu eggaali batutulugunye bakole ki Katonda alaga amaanyi ge so nze eyo yenzivunula ey'omukulu ebino byebaga nti teri bukulembeze butava eri Katonda kituufu naye ate ne Katonda yakakanyaza nga omutima gwa Falaawo kigenderere kwegamba abasajja tuyinza okubeera wano nga Katonda ali mukakanyaza omutima gwa Falaawo Falaawo n'alemerawo Falaawo n'akola kiri Falaawo n'akola kiri ebyo bigambo bya mukulu abe munywevu abijje mu Bayibuli so ndowooza tukabe nga tulekamu osanga Katonda alina kyatuteekerateekera mu maaso awo so ndowooza ebintu bingi biwulidde bigenda mu maaso mu ggwanga oba ebizze bibeerawo naye tugenda tutunuulira ku nsonga eri wano waffe mu ggwanga naddala mu bibiina ebyo by'obufuzi ebiri ku ludda oluvuganya gavumenti ekyo nno tugenda tutunuulira nnyo ekibiina ekya NUP kubanga kye kisinga amaanyi mu ggwanga bannayuganda kye basinze okutunuulira okusinga ku birala byonna wadde nga byo bikulu naye amaanyi gaabikeewa kaŋŋambe bwentyo era nga buli munnayuganda eriisa ayitadde ku byo ku ngeri gye bigenda nga bigabamu kaadi ez'ekibiina engabo eyabwe yanjawulo nnyo n'ekibiina kya NRM ekiri mu buyinza bo bagenda mu kamyufu ne basimba mugongo naye ekibiina kya NUP kyasalawo kyo kikozese paperwork oba kikozese akakiiko w'abantu abatono kasobole okuveetinga abantu abo nga ne gye buvuddeko tugenza olaba nga bafulumya enkalala z'abakansala abaweereddwa kaadi tugenda tunuulirawo nnyaawo kubanga ebbugumu lyabadde lingi nnyo ku mutendera gw'abakansala bwe twagala okulaba oba okutusiigira ekifaananyi bwe nga munnamawulire aludde mu mawulire ng'ogasaka ag'ebyobufuzi agaki kino kiraga ki oba NUP yasudde kabonero ki mu kugaba kaadi n'ebyavuddemu ku bakansala kubanga bangi bazze beecwacwana ne bakuba enkambi ku kibiina abasinga bazze bwannamunigina kino kirekawa NUP okusinziira ku muwendo gw'abantu abasazeewo okujja obwannamunigina mu kalulu ka 2025 mu kalulu kano 1
NUP ng'ekibiina baakola ogwabwe gwe baali balina okukola naye era teriyo kituukiridde nti teriyo kibiina kisobola NUP 1 erina okusooka okuvaayo ekkirize nti waliwo ensobi ezaakoleddwa. NUP bw'etaaveeyo nekkiriza nti waliwo ensobi ezaakoleddwa egenda kusiiga ekifaananyi ekimu n'okutta emitima gy'abantu abamu. NUP yagezezzaako ogwayo. Obuzibu buno bwonna we buva bwe tulaba okutuuka nga era nze natunuuliranga abantu ne ŋŋamba kalira boono baayogeranga before nga bagamba eno process gye tugendamu nnungi yeesigika eno process eri transparent nnyo bagumya abantu naye nga nabo mu mitima gyabwe bamanyi waliwo ekijja simanyi oba baali bakimanyi. Now kati bw'otunuulira embeera eriwo n'eyaliwo nti NUP 1 terina ssemateeka terina constitution kubanga tukkirize tugaane tetwagala biwulira nti ebiwandiiko ebituufu biri wa Kibalama yalina ebiwandiiko ebituufu eby'ekibiina kubanga baalemererwa Secretary General okubijjayo. That's why constitution bwe batwalayo okusubmitinga constitution empya eri Electoral Commission babuuzibwa returns zammwe ziriwa muleete buli kimu kwe mukolera nga tebalina. Electoral Commission egaana okugazetinga constitution ey'ekibiina ki National Unity Platform up to now. Naye mu ssemateeka ono omupya mulimu ebintu bye baali baagala okukyusa gamba nga system eno ey'okuveetinga oba ey'okulonda ba flag bearers baabwe nga erambika banaalondebwanga batya mu ssemateeka omupya abiraga. Naye ono gwe tutambulirako y'omwaka 2004 owa NURP National Unity, it was National Unity and simanya bichi party, National Unity and Reconciliation bichi party, NURP, yeah, National Unity and Reconciliation Party, blah blah like that. Ssemateeka waabwe wa 2004 eggwanga lyavaawo emyaka tuli myaka 20 mu maaso. Bw'obanga okyali ku ssemateeka eno system eri mukolebwa kati ya 2004 kubanga ekibiina by then bakyali ku ya Kibalama ekibiina by then kyali tekiyina bantu across the country so nga kitegeeza akakiiko kalina okutuula kalonde ba flag bearers ab'ekibiina naye era n'okuba nga ssemateeka oyo baakissaamu ekibiina kino tekyatuulayoko yadde n'omulundi n'ogumu okuteekayo ene flag bearer okwesimbawo ku kifo kyonna eky'ebyobufuzi. Therefore kibaddengawo naye nga tekikola mirimu politically okutuuka lwe kyagufuniddwa n'erinnya ne likyusibwa kakati mu mbeera ey'obutakkaanya nuupu okulemererwa okutuukiriza akantu akatono kanguyita omululu gwa President Kyagulanyi gwe gutuleetedde ebizibu bino bye tuliko. Singa yeefiiriza n'agamba nti nze ndi mwana wa ghetto kambeere nga abaghetto bwe tweyisa omululu ngwejjeko ekisajja kino katukiwenga obukadde 2 Kibalama gwe njogerako noono omusajja Godfrey ono gundi Paul Simbwa Kagombe katumuwengayo akakadde kamu pa month ezi ssente NUP ezina ne bwe twandigambye aba diaspora bannange okuyita mu system zaffe twagala abagenda okusasulanga omusaala gwa Kibalama buli mwezi. Kibalama okulemerera constitution ng'ayagala musaala ssente ezo ezimusumbwa musajja wattu naawe Kibalama wuuno yagenda n'afuna stroke. Captain Mike Mukula yabadde ajjanjaba Kibalama amuspendinzeeko over 102 million shillings. Kati gwe Secretary General Veno wuuba obupalo ogendayo mb'osinga ne Kibalama ninga leero muyambeko nefa njendabeko nga byafulumye ngali ne Secretary General ne President Kyagulanyi naye omusajja oyo okutuukawo okuba nti asobola okwogerako byayogera ebitonotono abadde Captain Mike Mukula nga yali mu kumujjanjaba ng'amufunira ne mu hotel wasula. Kakati omusajja ng'oyo asobola okugamba nti kambeeyo mbawe ebintu bye mwagala. Kakati wuuyo agamba nti Simbwa Kagombe ye yamukase n'amukakwa ne bamutwala kifuba ddembe ewa Kyagulanyi. Era ky'obola n'ebifaananyi Kibalama si musanyufu yadde talina yadde ne ka smile ku ye
so omululu gwa pulezidenti waffe Kyagulanyi gwe gwaleeta obuzibu buno bwonna Nuupu bwerimu byonna ebinenye mutwe kubanga ano kyali kyangu nnyo Secretary General ne Kyagulanyi okutuula ne mugamba akasajja katumye ebiwandiiko kasobola obiwa state netutulugunya. What can we do? Tumuteeke ku payroll ya bukadde bubiri Nuupu obukadde obusatu butono nnyo gyeri. NUP yagula kiwebanga teyafuna biwandiiko ebyo byonna byonna. Ebiwandiiko abasajja baali bagezi tebabiteekayo mu kusooka. Kyova olaba nti Electoral Commission yagaana okugazeetinga byonna kubanga bano be balina blueprint zonna original documents abasajja bano be baziina. Kyova olaba nti bagezaako kinene nnyo era Kibalama Twitter n'atugamba bajja ne bayingira ne mu nju Rubongoya ne banne ne bamenyaamenya ebintu nga banoonya biwandiiko good enough tebyali wano tebabifuna. Kakati embeera eyo tetwandigibaddemu ogwo omululu ogutta ekibiina bangi abavudde mu kibiina lwa nsonga eyo. Ekitututte eyo tujja ku bya kaadi. Tujja ku kaadi. Process gye bakyaliko nkadde. Process gye bakyaliko yeri enkadde kubanga singa twakkiriza ne tugamba Kibalama tumufuule part of us. Oyo Kibalama myaka mitono aba afudde mukadde agenda kufa. Ne bw'aba tafudde mumuleka abeere awo senior members babeerewo nga bafuna kyova olaba waliwo abantu abali mu NRM eyo nga bo bafiirawo naye nga talina kifo kyalina naye nga waliwo kaafuna seeka abaana bagiyemu billions and billions of money naye nga bali eno mu mawulire batugamba tekuli musaala ekintu ekitaliko naye nga ekintu ekitali mu musaala osobola okiteekamu obuwumbi obuna. Eyo seeke yeetuula n'esalirawo eggwanga ku lwa NRM let us do this. Kati seeke bw'esalawo n'ebireeta mu cabinet teyinza temera ggwanga nga temugenda funa bisooka eri mu seeke ne bijja eno mu cabinet cabinet n'ebireeta mu parliament n'amasiga amalala nti Nuupu etuula olukiiko olutono lwa Kyagulanyi Rubongoya n'abatono lutuula eno katugezeyo eri mu buyinza nti kibiina ki National Unity Platform eno ya agenda yaffe bino bye tuba tukola manifesto bino bye twassaamu bye tugenda okukola so bireetebwe mu cabinet kubanga mu cabinet mulimu abalimu nga tebatuula mu seeke kati olina okubireeta eno mu cabinet kubanga yenfuzi. Kati eno kitegeeza Haji Moses Kigongo oba chairman w'ekibiina NRM agenda kujja mu cabinet agambe nti bannange bino olukiiko olufuzi olw'ekibiina bye tugenda okutambulirako mu bitunulemu nga cabinet and you advise accordingly. Kati bano cabinet etulako Minister of Finance etulako Speaker etulako baani ne batuula Attorney General ba Justice and Constitutional Affairs bonna abanene ne batuula ne bagamba it is okay tusobola ogikozesa. Kati neva mu cabinet n'eryoka ejja mu parliament eno n'ewalala n'esaasaana bino bye bigenda okukolebwa. So abasajja eri naye bwe babulirwa bamala okutuula tetumanyi omudidi gwe beewa bagufuna batya kubanga kiri kibiina asobola okugamba nti ffe baali mu kintu buli lutuula lwaffe wano luvengamu obukadde 15 oba obukadde 10 we are how many we are 8 okay we are 8 obukadde 10 bwe bukadde 8 let us sit next month n'obukana obukadde bwe 10 n'ogenda nabwo guno n'omwezi ogujja ofunye 10 ate jjukira bw'obeera ng'otuula kumbi ne president obeera n'opportunities nnene yeggwa asengula abantu ku mataka yeggwa amanyi ebyapa by'egindi we biri ebizimbe by'egindi we biri so kakati eyo sente ne ziyiika eyo now bano bannaffe aba Nuupu ba councillors okutuuka okuba mu makaadi nze nabadde disappointed mu bantu bangi nnyo be bammye kaadi katutandikire wano Makindi Speaker w'e Makindi bamuyita Charles Lwanga Luba mwamanyi bulungi bamumye kaadi Speaker waabwe abadde speaker nga azze ku bwa meeya mulya nnyama waavudde nsubireyo kebeere president nti ne Zaara Mara Luyirika mugenda kumumma era buli ajjanga speaker naye owe Nansana ye baamuwadde LC5 omukulu ye baamuwadde LC5 kaati yagifunye kakati owa Onogaaya ayiriddewo omubiri NUP so kye neebuuza Lwanga Luba kiki ataakoze ekyo ekyamumisizza kaadi nga speaker ow'eggombolola eddamba ku lwa NUP kikyatakoze kubanga mugamba mutunuulira omuntu by'akoledde ekibiina ne struggle
omuntu amanya abakulembeze be contribution ye ebadde ki twas the struggle n'ekibiina kibye bino luwanga luba bamumye then waliwo n'abalala be basudde waliwo gayi bamuyita Hassani Katende kansala weeyo oyo gayi abadde tava ku ma-TV ng'alwanirira National Unity Platform bamumye kaadi nalabya jjira oba ku mupiira oba ku ssaawa abadde ayiwawo omubiri Katende ku gurawundi bamumye kaadi bwe tujja eno ekira meeya w'ekira bamumye kaadi naye nga mu local governments mu Uganda yonna kira ye yasinze okupa kakati bw'otawa meeya owa municipality y'ekira oyo bamuyita ani ye Ronald ye bamuyita I think ye Ronald something like that it's not Ronald but erinnya limvudde mutwe meeya w'ekira ne bamumma tetumanyi ensonga z'amumisizza n'abalala bangi nnyo ababaddewo nsobuga gundi bamuyita erinnya limvudde mutwe nja ddijjukira ate yali kyali wange naye maama now kati waliwo n'abalala abammiddwa namubuuza lwaki ono bamummye lwaki waliwo ebintu ebimu bye mwetanga teweetaaga na kumala budde mbuka tugende mu process eno simanya democracy when you are operating under dictatorship you don't need to practice democracy under dictatorial regime ebimu you need to make orders ne mugamba life gye tulimu embeera gye tulimu si eya bulijjo now as a party this is what we are doing constitution yaffe baganye okugikkiriza now ebintu ebimu tugenda kusalawo ku bantu abamu ebifo ebimu bye tugenda okusalawo ng'ekibiina ku lw'obulungi bw'ekibiina bye bino wammanga kyekyo kye bakoze kyennyini ekyo si kye baakoze baalimbye abantu nti tugenda consideringa gurawundi n'ebinaava mu bibuuzo eno kaakati batubuulire be baawadde buli omu yafunye mmeka teri amanyi max ze yafunye mu bibuuzo ebyababuuzibwa ebitwala enkaaga simanyi obaana then ground n'etwala ebirala ground wawulirako eneweya nti gundi waliwo abatambuddeko no tetulina gwe twalaba oba gwe twawulirako eneweya nina bempulidde baze bagamba mbu ye mu vetting yavaamu ayina mu 38 yayina mu 40 bwe bibyo kitegeeza sisitimu yaabwe yakola eri abantu abamu n'etakola eri abantu abalala kubanga nze kyenjagala okwebuuza NUP ezimba oba ezimbulula buli kadde bw'otuuka nga b'olina mu ofiisi eva bapya induction tejja kuggwayo gye mukoma okunakyalinga abaana ate bwe mubasuula ne muleeta abalala ono Bobi Yanga Dennis City wuyo naye bamumye kaadi naye oyo kituufu nsobola okukkiriziganyaamuko naye nabo nti yandisoose n'akakata n'amala emyaka 10 ku division yawo wabadde ekawempe amalewo emyaka gye 10 ekyo nakigamba gye musimubiru ne mugamba Abubeka Kawalya simwagala era ekyo nkyogera simwagala wano mu Kampala waliwo obusosoze bwe mutamanyi obw'amadiini buli mu byobufuzi wano waliwo obusosoze mu madiini abantu tebaagala kyogera naye abakristaayo wano basosoddwa mu byobufuzi by'e Kampala yafuulibwa w'abannaffe abayisiraamu bokka kumpi be bannyini ye kati bw'ojja mu kitundu oluusi nga tolimu era ndowooza alabye gundi bye bamukoze ono meeya ow'ekawempe bamugambye ssebo watugamba nti kino kye kisanja tukuwe togenda kudda abasiraamu bwe bamugambye abasiraamu b'e Nansana ne bagamba ono meeya wammwe Regina bakitte simanya biki bwe mumukomyawo mwenna tugenda kutegeera mulwanyisa obusiraamu n'ekibiina ekimuleeta tetugenda kukiwa kakati obusiraamu bwe butuuka nga butandise okugolola amaloboozi fe abakristaayo ne tusirika naffe tugenda bayisaamu eggaali abasiraamu sigenda kikola ku lw'obulungi bwa TV eno wano tujja kufuna gye tukikolera eyo naye Kampala ajjudde okuboola abatali basiraamu tukkiriza Yes Kawempe basiraamu tukkiriza Makindye basiraamu Rubaga si basiraamu tukkiriza Kampala Central basiraamu omusiraamu yafuga e Rubaga omusiraamu yafuga e Rubaga omusiraamu yafuga Kampala Central
Muhammad Nsereko Honorable. Omusiraamu najja n'afuga ekibuga kyonna Kampala. Omusiraamu n'abeera omubaka omukyala owa Kampala. Omusiraamu n'abeera omubaka wa Kawempe ey'Amaserengeta. Omusiraamu n'abeera omubaka wa Kawempe ey'Amambuka. Abo si musanvu. Kaakati bannaffe abo tebasiima, buli kifo baagala bakitwale. Ne Rubaga gye tulina abakristaayo baatwalayo. Kabubeka Kawale yaliyo. Era ffe bennyini ffe abaali batandise okumobilizinga amakanisa g'abalokole, abasiraamu, abakristaayo, abaki bonna gaboole buli musiraamu ajja. Naye ne tutuula ne tugamba nedda tetugenda kikola. What we had to do, ne tugamba omuvubuka ono James Mubiru, newankubadde ono musiraamu tetwandimwagadde, muleke akole emyaka 10. Sigala ku kifo ky'obwa kansala. Tojjaayo mutwe. James Mubiru n'agaana. Abakristaayo ne bamutuuze n'abalokole. Nanga James Mubiru, it's okay. Kawansi. Gwomanyi amaanyi g'abadde alina mu Miracle Center. G'abadde alina mu Full Gospel Church. Enamirembe wali. Wali mu Lubaga. James Mubiru abadde agenda kuba Kawalya ne kaadi ye hands down. Kubanga Kawalya okuva lwe yawangula amakanisa ago gonna teriba mulabyeko. Ono omwana ababaddemu throughout bonna ate nga balonzi. So tubadde tuwina kye tumulukidde. Ebibiina bibadde bigenda kwewuunya. Akalulu kano nga tusazeewo kagende mu ddiini. Nene tugamba okay, katubireke ebyeddiini byawula mu bantu. So Mubiru n'addayo wali. Now, ensonga ya kaadi eno nga bwe byabadde mu bakansala bwebanga bwegenda okubeera ne mu kifo ky'ababaka ba paalamenti n'okwegenda kuzannya omupiira omukyamu. Why? Waliwo ebifo bye tugamba nti okay Nuupu Kazibe Bashir Mbazira yabakola bubi. Tufune perfect replacement. Ewa Honorable Muhammad Segirinya twafuna perfect replacement. Eya Honorable Nalukoola atayagala balokole baawo bamukyawa awe Kawempe mu kirokole. Yabaga nti mu emikolo gyammwe ne bamutegeka sisobola kujja. Abalokole baawo abasumba banyiibe mu ngaba ya kaadi. Yes. Osuubirayo abantu oba ekibiina okugaba kaadi ku kifo ekiriko abantu abasukka 2 ne babeera bamativu n'ensonga eyo. Ekibiina okugaba kaadi ku kifo waliwo ebifo NUP erina obuganzi bungi nnyo. Ne kuba omupiira ogenda balaba waneeno. Nga constituency emu erimu ababaka 5. Yes. Bonna baagala kaadi emu. Yes. Osuubira ekintu ekyo okubeera nga NUP esobola okukikola abantu ne babeera bamativu n'engaba ya kaadi. Mu bifo ebimu bajja kubeera bamativu, mu bifo ebirala tebajja kubeera bamativu. Nakawa East abantu bayo si bamativu olw'okubasuulako gundi omusoga wayiswa mufumbiro. Tetujja kulembeza busoga bajja kulowooza bya kusosola olw'okubaleetako wayiswa mufumbiro Alex ne bajjawo gundi ono bali mwezo. Bali mwezo abadde apafominze bulungi. Sirowooza nti ku bantu bonna ababaka b'omu Kampala bwe mba bwakureetinga bali mwezo was the best. Nga tujjeko Loopu. Loopu ayina time emuweebwa. Loopu mu constituency yenkanankana ne gundi ne Kazibwe Bashir Mbazira. Naye wali ku floor of parliament awo is one of the best kubanga mateeka lead of opposition ayina obudde obumuweebwa on a daily basis. Buli lwe batuula ayina okwogera. So kaakati awo wo ekyo kyo sijja kigira, sijja muwaana nnyo kubanga wo obudde bwe buli sitting ebeerawo Tuesday up to Thursday. Now Nakawa abantu ba si basanyufu era akalulu ako yadde Nuupu ejja kawangula naye genda kukajja wala. Kati bwe tudde wa Honorable Ssenyonyi ku ground tabaddeeko nnyo yadde mawulire abaddemu ne ku floor of parliament okuteeka abantu ku nninga naye ku ground tabaddeeyo nnyo. Era Bulola bw'anaamubba akalulu ekyo bw'anaamukuba akalulu tekyewuunyisa. Kyogedde kye kituufu ndowooza. Kubanga ku mulundi guno kyensoose kyekituufu najja muwangula ajja mubba. Akalulu kano okusinza ku biriwo sofa bye twakategeerako si bye twa nawuliddeko abasajja bali wiringi okubba akalulu ogende mu kooti egusala afuta emyaka 4 naye ng'abaddeyo bamulayizza. Abasajja bali wiringi okukwata mu kalulu era bw'onaalaba NRM ng'ewangudde ab'opposition abasinga twewuunya. Wano mu Wakiso wano Namba Nnyasi gwe balangirira, Entebbe eno Namba Nnyasi gwe balangirira,
Ebunamwaya DJ Jacob Omutuuze si ye yalangirirwa ebyabadde mu Kaaba owa Nuupu si ye yawangula ebyabadde mu Kaabavubuka tubisuuti nga mmaliriza ku nsonga eyo oba tukyagiriko obudde tukyayinayoko Medad Lubega Sseggona yadde muyina entalo zammwe munda mu kibiina nga Nuupu naye waliwo abantu abamu nga you need them olwa progressio newankubadde oba tokwatagana nabo. President Museveni takwatagana ne Kadaaga tamwagalirako ddala amutya amutya kyobola twatuuka mu COVID President Museveni yali alina okulangirira state of emergency Kadaaga atuule mu ntebe ng'omukulembeze w'eggwanga paka ng'eggwanga literedde constitution kyetugamba bwe yategeera ekyo yali baali balina okutandika okulwana omukazi ono paka kuvaawo ekyo baakituukiriza tamwagala naye yadde tamwagala iwaakiri amufunirayo akafo n'agamba kale gwavunanyizibwa mu kulongoosa ekiyumba ky'enkoko kalimbwa omuggyemu ojja kufunangayo omusaala bwe gutyo okulongoosa ekiyumba ky'enkoko yadde tamwagala naye ate obuzibu pulezidenti Kyagulanyi bw'aba takwagala yakwata ghetto nga bwe yagaa nti if the parliament does not come to the ghetto will come to the parliament. Kaakati ghetto ebya ghetto empisa eri eya ghetto eri ey'omulabe wange asigala mulabe wange yasigalawo n'agireeta ne mu byobufuzi nti bw'abanga Simple Simon yakoze kino ne kinyiiza mumuyiseemu eggaali tumukuba agwe bwe bakukuba n'ogwa yasigalewo nga yakyali one man's army. Politics si bwatyo bwakola ogenda tuuka ng'olina abantu be weetaaga ng'omanyi oli tokwataga waliwo naawe b'omanyi nti oyo mwana oyo si kyali wange kakati nga mawulire onansonyiwa waliwo gaye bamuyita Roziyo si kyali wange simwagala naye ate bwe ndaba nti Roziyo alina waasobola okuntuusaako mu bayero nga nnyina kye neetaagayo nja kumuyita pulezidenti wa Wujja simwagala tujja kudda ku bantu abo kyali mpologolamu twewuse nange Simple Steven za Simple Profile naye nga nkugamba nti eteekebwamu ensimbi bannaffe aba Right the World Kindergarten and Primary School nga bagamba omuzadde alina omwana mubatwalire basangibwa Kasubi awo wansi awo Kasubi enamba zaabwe ziri wansi awo essomero lyagguddewo batandise okuyingiza abaana bawandiisa abaana okuva ddala ku baby class okutuuka ku kibiina ekyokuna Right the World Kindergarten and Primary School be batuteekamu akasente nyongera obatumirako mwenna abagiriko abagyekumiddeko Magala TV abali mu WhatsApp group Magala TV fans group tukyagenda mu maaso ne programu twebuuse mukulu abe munywevu yetaata njagala otulambululire ku system engeri bwe yandikozemu ya NUP mu kugaba kaadi tugambye nti bali ku system enkadde eya constitution eya 2 yes gwolowooza mu politics one akyuse myaka mingi egiyiseewo tuli myaka ndowooza 2 myaka 2 egiyiseewo politics akyuse bandikozeseza ngeri ki okugaba kaadi abantu okubeera abamativu bannakibiina ebifo ebimu bandisazeewo busazi ng'ekibiina ne kituula ne kitegeeza abantu nti olw'okubanga we are under a dictatorial system or regime ekyokubiri our constitution gye twandikoleddeko obwerufu bwe mwandirabe mwenna egaanye ffe ng'ekibiina tubadde tusazeewo okukola bwe tuti wammanga waliwo ebifo bye tugenda okusalawo obusazi era ebifo ebyo bye bino wammanga ne mubimenya ne mugamba wano ne wano ne wano ne wano awo tugenda kusalawo olw'obuyinza obutuweebwa mu mateeka olw'ensonga nti waliwo ebitatambudde bulungi ebibadde birina okukolebwa abantu baffe bano ne batabikola buli muntu atasobodde kutuukiriza kino ne kino ne kino mukimanye bulungi ebintu bino wammanga tasobodde kubituukako era ebifo bino ekifo kino wano wali ne mubimenya byonna ne mugaba bino akakiiko ke kagenda okusalawo ak'okuntikko ku bantu bano ke kagenda okulonda direct then ebifo biri ebirala bye tutalabyemukko ndobo byonna bigenda kuyita mweno system kane mubitegeeza ab'amawulire ne mugamba hope message yaffe etegerekese bulungi byonna bye tukola tubikola ku lwa kibiina n'enkulaakulana y'eggwanga tusaba bekigenda okukosa mutusaasire naye ekyo kye tugenda okukola kale bwe musalawo decision eyo teri yajja kugamba nti waabaddewo okulya enguzi yadde tebajja kuga nti baalidde bajja kuma nti olaba ekibiina kyasazeewo gundi baagimumye ne gundi
kitegeeza waliwo bye bataatuukiriza. Ku nsobya zaakoleddwa ne bawa omuntu kaadi nkya ne bagimuggyako. Kino gwe okiraba otya musango gw'okusabira gye bayita pressure. Bw'omuwa omuntu kaadi ate nkya ne mugimuggyako ne mugamba ya mulala, awo kitegeeza wabaddewo ko ensobi ezikoleddwa munda mu sisitimu y'ekibiina nga tezeetaaga kuddamu kuwulirwako eneweya. Bwe muba nga biyise wa Secretary General ate kijja kitya nti embeera bwete ate Secretary General akubyeko stamp ate omuntu mumuggyeko. Kitegeeza abantu abamu babagibwako mu bukyamu.